بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى. Suratu Llail, Allah subhanahu wataala agamba, wallayiri, ndayidde ekiro, idha yaghsha, bwe kibeera nga enzikiza ebisse wakati w'eggulu n'ensi, nga tokyalina kyolaba nga bw'obadde olaba emisana. والنهار إذا تجلى. Wannahaari, ndayidde obudde obw'emisana, idha tajalla, bwe bubeera nga bukedde, obudde ne bubeera nga butunula, byobadde tasobola kulaba kiro ng'obiraba bulungi nga byoyolefu eri amaaso go. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'alayira ekiro ekibikka buli kintu, n'alayira omusana ogwolesa ebitasoboka kulabika kiro. وما خلق الذكر والأنثى. Wama khalaqa azzakara wal untha, ndayidde oyo eyatonda omusajja n'omukazi, Adamu ne Hawa, nange naawe, ye Allah subhanahu wa ta'ala. إن سعيكم لشتى. Inna sa'yakum la shatta, mazima enkola y'emirimu gyammwe ya njawulo. Abakola obulungi bakuyingira jjana, abanaakola obubi bakuyingira muliro. Ku nsi tuliko abasajja n'abakyala, obudde bw'emisana n'ekiro. Abanaakola obulungi ba muliro, abanaakola obulungi ba mujjana, abaneeyisa obubi bajja kuyingira muliro, waliyadu billah. Allah agambye nti enkola y'emirimu gyammwe ffe tugiraba nga ya bika ebyenjawulo. فأما من أعطى واتقى. Fa amma man ata, naye omuntu yenna alisaddaaka n'awaayo kyawadde eddiini ya Allah ebeere ng'etambula, wattaka, n'abeera ng'ekyakikoze olw'okutya Allah subhanahu wa ta'ala, omusajja alina takuwa, alina obukkiriza, وصدق بالحسنى. Wasaddaka bilhusna, n'akakasa nti ekyo kyawadde yajja kuweebwamu ekisinga obulungi. Allah ayinza okukuddizaawo ekisinga obulungi wano ku nsi, so nga ate ne kwakhira ajja kukuwa ejjana. فسنيسره لليسرى. Allah subhanahu wataala agamba, fasanuyasiruhu lilyusra, tujja kumwanguyiriza buli wonna awali obwangu ku ebyo Allah subhanahu wataala by'ayagala. وأما من بخل واستغنى. Naye man bakhila, oyo anaakodowala n'abeera nga tayagala kuwaayo kasente ke mu kkubo lya Allah, wastaghana, n'abeera nga yeegaggasa yekka, talina kye yeeguya eri Allah, وكذب بالحسنى. Wakazzaba bilhusna, n'alimbisa okumuddizaawo ekisinga okuba ekirungi nga yejjana, so nga ne ku nsi Allah asobola okukuwa ekirungi okusinziira ku ekyo ky'owaddeyo, n'akuwamu ekirungi ekisinga ekyo ky'owaddeyo, ate nga ne ku akhira ajja kukuwa ejjana. فسنيسره للعسرى. Fasanuyassiruhu lilusra, tugenda kumwanguyiriza buli mbeera yonna eneemuteeka awazibu ku lunaku lw'enkomerero. Bw'ojja okusanga nga mu kibanda kya firimu ayanguwa okuteekayo ssente, awali abayimbi ateekayo, n'ateekayo n'abantu be n'emikwano gye, Allah awo ekkubo eririmu ebijja okumufuukira ebizibu ku akhira alimugondeza. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Wama yugni anhu maaluhu, tezigenda kugasa ku ye maali ze, ebyobugagga bwe tebigenda kumugasa, idha taradda, bw'alibeera nga asuuliddwa mu nnyanga z'omuliro Jahannam, sente ze yalina tezigenda kubeerako kye zimugasa. Naye oli eyaziteeka Allah w'ayagala alibeera akungula. Inna alaina lalhuda. Inna alaina lalhuda, mazima kuli kuffe okuluŋŋamya omuntu n'ategeera ekituufu n'ategeera ekikyamu. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula. Wa inna lana lal-akhirata wal-ula, mazima era obufuzi buffe wano ku nsi ate era obufuzi bwaffe ku akhira. Ku nsi ffe tufuga, ku akhira ffe tufuga. Bw'otujeemera wano ojja tutusanga eri. Kyalibadde kirungi otugondere wano otusanga eri nga tulina ekisa gy'oli. Fa-andhartukum naaran talazza. Fa-andhartukum, mbatiisizza nnyo ne mbalabula kiwanvu, naaran, nti eriyo omuliro, talazza, ogwokya ennyo, ogulina obubalagaze obw'ekika eky'enjawulo. La yaslaha illa al-ashqa. La yaslaha illa al-ashqa, teri bagenda kuguyingizibwa okuggyako abalibeera wano ku nsi nga boonoonefu, okwonoona okwo okulabika nti kuliba kuyise we kwandikomye. Alladhi kazzaba wa tawalla. Omwonoonefu y'oyo alladhi kazzaba wa tawalla, y'oyo ddala alimbisa nabbi waffe era n'amateeka gaffe n'agasuula enkoto. Amateeka gaffe agasuula muguluka tagassa mu nkola. Wasayujannabuha al-atqa. Wasayujannabuha al-atqa, ajja gwewazibwa omuliro ogwo agubeere wala nnyo oyo omuntu alimu akatya Allah. Alladhi yu'ti maalahu yatazakka. Yaliwa alladhi yu'ti maalahu, y'oyo awaayo ssente ze, awaayo eby'obugagga bwe, yatazakka, ng'anoonya eri Allah kutukula. Bw'aba awadde muntu nga gw'asaddaakidde, tamulangira, tamunyiiza. Bw'aba asaddaase mu lukale, aba tanoonya kuwulirwa na kulabwa. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Wama li ahadin indahu, nga gy'ali talina muntu yenna, min ni'matin tujiza, gw'anoonyaamu kyengera akimusasule okusinziira ku ekyo ky'aba akoze. Ayagala Allah yekka y'amwamusasula, talina ky'ayagala gy'ali kuva eri muntu yenna kubeera nti amusasula okuggyako Allah. Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Illa okuggyako ibtighaa wajhi rabbihi, okunoonya okusiimibwa mu maaso ga Katonda we baali baatuuseeyo, al a'la, oyo owa waggulu. Walasawfa yarda. Walasawfa yarda, kiribadde akyalisiima oyo awaayo ku lwa Allah.